Ate mwatunga jeno Yoweri Tibwabura Museveni achatunkana abazungu mu European Union. Ate chadachi Muhoozi jeyavude na ajevuna akachiko kano akabazungu aka EU Parliament. Bweyavude yo na bagamba nti mwebye mwogera temubitegera mubera mukusaga busazi. Ekintu ekyanyiziza abazungu obusungu n'obukambwe ate mwatu babyolekeza Muhoozi ku PROJOURN Media ate mwatu nagamba gweyo naje sinzira okubanga ate kumukutu kuoli na gamba video osoka nga noji likinga ate mwatu noji ulira mpaka lwegwako olono yuwawo endowoza yo fe wano tuba tufuna updates njerere buli luvanyuma lwa sawa emu ate mwatu ngabuli jo Jordan Qatar Dubai Saudi Arabia mbagamba mwebali kubanga ate kumukutu kwemuli yona jo sinzira okubanga ate wa subscribinga ate mwatu nonyiga kade nga updates ozifuna bulungi nyo kugambe chintu chimu oli big nyo ate mwatu omukulu jeno jeno Muhoozi kuchibanja che cha Twitter oba jiite Twitter account ye oba Twitter handle ye yafude yo mubyo kusaga ngabuli jo watero bikola na wakula entalo zata sobola kumaliriza yagenze ate mwatu na alumba European Parliament. Muhoozi mukulumba European Parliament yavuddeyo na gamba nti bano babera nnyo bintu ebyokusaga saga na gamba nti era bino bye bavuddeyo ne basalawo mu Uganda teyina kusima mafuta babadde bintu bya kisazi olw'ensonga nti n'abantu bebate abantu ababalonda okubeera mu eyo Parliament batuuka ne babasekerera ne bagamba oba bano bakolayo ki. Muhoozi yabadde ajevuna abakungu bano ekintu ekyabanyiziza ne batandika okwolekeza obwenyi eri omukulu ono ate neggwanga erya Uganda ne babeerawo ne batandika okwebuza omukulu ono bingi ebimubanjibwa to an extent nti na International Criminal Court bagiyite ICC yali emusamoninzeko abeeko ebintu byannyonnyola. Era mu mbeera eyo omukulu Muhoozi ono yatuuse nalabanga akazito kanene kwe kusalawo ate mwatu nadiritinga katwiti yako ke yabadde akoze ate nga tujjukira ne mabegako omukulu ono aina bingi bye yayogera naddala ku lutalo oluli e Russia ekyamufosinga n'okuvaako ku Twitter for some time oluvannyuma ate lw'okubaako bye yali ayonoonye. So mu mbeera eyo abazungu batunulidde nnyo omukulu Muhoozi ono aina bingi ebyokunnyonnyola ne waba yadiritinze eyo Twitter ng'asumbuwa obanga ajevu na abakulu abali mu European Parliament era mu mbeera eyo ffe tuba tukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era subscribinga.